omusajja omunene okimanyi nti waliwo sitayiro z'olina okwewala nga ozinemana omusajja omunene olina sitayiro z'olina okuba nga weewala nga ozinemana sitayiro ezo sitayiro nga mumanyi sitayiro gye bayita eno sitayiro y'ekikere abamanyi ebya sitayiro mu kukola ebintu ebyo mikwano mu kiseera mu budde bw'okwegatta sitayiro eyo omusajja omunene aba tagisobola mujja kuŋŋamba nga kiringa ekyangu kubanga omukazi ojja kuba ng'ogize eri wansi amagulu ku kitanda ye ali eno mabega naye mukwano eyo sitayiro tajja gisobola olw'ensonga eyo hey mikwano musibi omutanga bulijjo pronita again nzize okubeera nga tubako ensonga ze tuyiga mikwano munnange okuyiga tekugwayo tekugwerayo ddala mikwano tekukoma buli lukya waliwo kyekiba twetaaga okuba nga tukola ki nga tutegeera oba nga tunoonyerezaako okumanya mikwano kale omulamwa gw'olwaleero mikwano gugenda kuba nti omusajja omunene okimanyi nti waliwo sitayiro z'olina okwewala nga ozinemana omusajja omunene olina sitayiro z'olina okuba nga weewala nga ozinemana ye mulamwa ogwaleero omusajja omunene sitayiro z'olina okwewala ng'ozinemana nga bulijjo nono ndi musanyufu mikwano nga ŋŋenda ate okuba njagala okuba nga mbategeeza nga mbajjukiza nti temwerabira baswiri temwerabira mikwano nti tulina pate gye nabasuubiza gye twabasuubiza bwe budde pate ekoze ki pate etuuse mikwano ennaku z'omwezi nga 21 omwezi guno gwennyini ogwa January 2023 mikwano ennaku z'omwezi nga 21 lugenda kuba lunaku lwa mukaaga lwe tugenda okubeera ne house party massage mikwano we tugenda okuba nga tugikwasaganya ng'ennaku z'omwezi 21 omwezi guno ogwa January ku lunaku lugenda kuba lwa mukaaga emitwalo temwerabira gijja kuba emitwalo esatu mikwano emitwalo esatu kwe kuli ekyokulya kwe kuli ekyokunywa kale mikwano today ku mulamwa mbajjukiza akalango nkayisizaawo temwerabira pate bulijjo mugimbuuza abaclients bange n'abalala abapya mwenna mbaaniriza mikwano mubeere nga mufollowinga mubeere nga mujja pronita mujja kuba nga mutusinkana kale nga tuddayo ku mulamwa gwaffe mukwano nga lwaki tugamba nti omusajja omunene olina okubaako sitayiro zimuze weewala okuba ng'ozinemana olw'ensonga nti omusajja omunene ekituufu bambi omusajja omunene soogera omusajja omunene mu kira gwe oba embolo ye nti nnene njogera ku bode ye obunene bw'alina mu mubiri gwe nga yenga omubiri gwe omusajja bw'aba nga munene jjukira abasajja abanene abo bagejja embuto babeera n'embuto nga nnene osanga olusinga olubuto olunene lwayitamu nnyo oba n'osanga oli nga agejja yenayona ebinyamanyama ne bimuyiikayiika mikwano sitayiro zizino z'alina okwewala kubanga omuntu nga munene nnyo mikwano aba ebintu ebimu tajasobola kukola ki bituukiriza bulungi naddala ng'agenze mu kikolwa eky'okwegatta ati okubeerawo ng'osobola n'okubeera ng'osanyusa omwagalwawo abeere ng'akunyumirwa wadde oli munene naye ng'ateeza kinkusaba mu bunene bwo olina okuba ngaobeera ng'okola ekisasayizi obeere ng'okendeeza ku mugejjo ogwo nagwo si mulungi kati olina okubeera nga weewala sitayiro nga zino sitayiro ezo sitayiro nga mumanyi sitayiro gye bayita eno sitayiro y'ekikere abamanyi ebya sitayiro mu kukola ebintu ebyo mikwano mu kiseera mu budde bw'okwegatta sitayiro eyo omusajja omunene aba tagisobola mujja kuŋŋamba nga kiringa ekyangu kubanga omukazi ojja kuba ng'ogize eri wansi amagulu ku kitanda ye ali eno mabega naye mukwano eyo sitayiro tajja gisobola olw'ensonga eyo sitayiro esobolwa omuntu nga mu butuufu nga yeesobola ng'ate talina lubuto lwolunene kubanga jjukira agenda kuba ayita eno wansi okiwulira ajja kuba yesa eno obusajja bwe wansi ate abasajja abanene nnyo oluusi bambi beesanga nga n'obuntu bwabwe nga butono ng'ate kampi oba oluusi lwe kaba kanene ng'ate kampi okiraba mukwano kati eyo sitayiro ayo aba alina ogyesonyiwa
n'estayiro yennyini eno gye tugamba eyakabuzi abantu bagikozesa nnyo neera neyo sitayiro omuntu omusajja nga munene ng'alina olubuto lwe lwabala kwe lulinga munene era nga munnaye omulala munene eyo naye aba tajja gisobola kubanga ky'obamanya nti eyo sitayiro erimu okubanga akozesa force kikwetegera alina okubanga akutta ono ekiwato ng'amunyweza mu kiwato ng'amukutte mu kiwato okitegera ng'ate eno alina okubanga akola ki alina okubanga akola so kati eyo sitayiro aba tagisobola kubanga aba aweekeera ne pressure sinakindeyeza mumukubira waawo eyo aba tagisobola mikwano kubanga aba aweekeera kati so kyenva mbagamba nti eyo sitayiro yakabuza omusajja omunene aba tagisobola kuba yeetaaga omusajja ng'alina weiti nga muli nga yeesobola okiwulira nga waba akutta omwagalwa we amuvunamiza asobola omunyweza ne waba amukutte justin nti ng'asobola n'okuba nga tamukutteeko n'abeera bubeezi bw'ati abasajja gye bali ng'amanyi kyakola nga ne waba takutte nga mukazi mukole sitayiro eyakabuzi singa omukyala aba amanyi bulungi webavunnamu obulungi sibino byakikinala mu bbanga n'obibina z'olubina eri waggulu we n'oli oti naye ng'omayi bulungi okukkayo bulungi emikono n'ogyebasa bulungi n'ogwayo n'osobola obe n'ostretch wato kyo mu bbanga bulungi bw'oti omusajja asobola okukutwala naye nga takukuttenako naye kuba yabeera ali ki ali stede nnyo nga yeesobola aweewuka ate nga ne mutaka wa yamwewulira nti yooyo stede ayimirira sayizi yeeyo nnungi si kampi si katono nnyo kubanga wali abeera n'akatono nabagamba wali abeera n'akatono naye ng'amanyi okukakozesa mukwano n'asinga n'alina ki n'alina n'ekinene so kati kasita abeera nga gundi mutaka wembola eyo ng'esobola okuba ng'eyimirira bulungi nebeera ng'ebeera strong ng'esobola okuba ng'ezina bulungi munda ne waba wa sayizi ntono naye kasita aba sibana abasajja abanene ab'emibiri eminene abatasobola kubanga buli wanaaleeta bw'ati ebibuto bikuba ekibuto kikoona ku ki kikuba mukazi atayagala kugwa eri maaso ekibuto kikoona naye yennyini aba tayingirayo tatuuka akoma waliwa tatuuka oluusi ne puresha emukubye amaanyi agudde okiwulira eyo sitayiro naye aba tagisobola sitayiro abaami ngammwe abanene n'endala tosobola kuzina mukazi ng'omusitudde eyo naye oba togisobola mikwano abantu abanene musubwa n'ebintu bingi mikwano abasajja abanene ng'oweereka nosalawo oyinjimuke munnange sitayiro musubwa bingi kyovola mujja kuno obumaliriza nga ggwe sitayiro eva erinakuba ki erinakuba emu naye ate wadde era erinakuba emu eno gye twogerako ey'edda nedda mutono omukulu nga bagimanyi n'atandika obutandisi ne bajjajja baagitandikawo eyo yokwebaka ekyobugazi gwobeere ku mukazi era mukwano naye weegenda oluusi naye ejja kukulema kubanga ate nga yejja osobola okusobola naye ejja kukulema wejja okukulemera watya waawano kuba ojja kuba ng'oli munene omuntu womutaka omumpi kampi we kati oluusi katini kampi oba kanene tumpi we tuti kati ate munange era munanene wanabakuteereddewo bwati tojja onoogyagala okumukkako bwoti obeere ng'otwala ebintu mu maaso ojja kumaliriza ng'oluusi ki ojja kumaliriza tojja kusobola kumutuukako olina kumutuuka ku muli owuli olina kumala kumutuukako omuyingire ddala osobole okumuyingira omutuuke muki omutuuke munda naye olw'okubanga nti oli munene wagatta omubiri munene bw'onoomwebakako ennyo si kirungi bw'onoofukamira ennyo otandika okuweekeera kale ye sitayiro eyo gye tuyinza obagamba gye musobola yokka okukola naye ngala bw'oba ng'oli munene nnyo ekisuse ng'olubuto olukuyitiriddeko obunene nnyo oba tosobola kukola ki oba tosobola kumba nga onyumisa munno omwagalwawo ebikikolwa ekyo kyaki ekyokwegatta abatakola ki abatakinyumirwa kubanga obeera omumenya ate naawe wenyini oba muzito oba tolina kyosobola ne wayagala okukyusiza ku kiwato wenna ozitowa amasambi manene okiwulira mukwano kale sitayiro ezisigadde mikwano abasajja abalina nga muli bangi nga muli banene mu sayizi yammwe mibiri gyammwe kye muba mumanyi obunene bukusukkako obungi bukutwalira muntu waffe ono mutaka akola ki mutaka agwawo ennyama emukola ki ennyama eno emulya n'emutwala munnange n'osigaza akanaswi ne kanaswi no nga kawanvu okiwulira mikwano ate era abasajja abanene oluusi ne kibaleetera okubanga muba mufuna n'ebirwadde bibakwata bipressure ng'ebyo tebiba tebibagwako tekiri ku banene bokka nti basajja bokka pressure ekwata abantu naye ekwatanya abo abantu ennyo olw'amasavu muba n'amasavu mangi nnyo ago galeetera n'obeera ng'ofa omutaka n'abeera ng'afa nga takola ki nga embolo tesobola kubanga erabika bulungi mu sayizi tesikiriza
Olusi n'obanga oyima amanyi g'ekisajja nga togabeera nago ng'oyima bw'ogwoyima oluusi n'obutayimirako ddala oba oluusi oba oyima mu butuufu muno ojjamu obeeraako ku kasitayiro kamu kasitayiro ako kamu olw'okuwekerako kuli obuzito bw'olina mobiri pressure gy'olina tosobola muvugira yadde eddakiika ettaano nga waweddemu dda wenna oweekedde kale bambi mikwano so abasajja abanene musuba ebintu bingi mwetereze mwesaleko banange mugendeko muddukeddukeeko musale kuziwaite mikwano ate n'ekirala abasajja abanene nga we mbagambye obuntu bwaffe obwo butono nnyo bujja ne kaba katono ne kaba kampi eddagala tulirina fuba okulaba ng'olwanyisako ku mubiri guno gukendeeremuku okusayizi gusale osale weiti naye ate fuba okulaba n'ekirala nti ofuna eddagala erikola ki eribeera nga likutereeza embolo y'obumunnange eyo ebeere ng'ekola bulungi emirimu oleme kugatta okuba mu kankoko kubanga oba toba na gaasa amala mu mubiri oba toba na energy ojja kuwa n'otandika owekera owekere akantu kasitayiro okuba kamu obudde omala butini otuntu tetuwera kati munange mukwano mwagalwa we banamutwala ng'ogamba bamututte ebansobiyo munange kuba buli muntu anoonya kiwooma buli muntu anoonya waafunira essanyu eddungi erimu emirembe n'anyirira omubiri n'abeera ng'alabika bulungi so kati mikwano eddagala tulirina tolinda mbeera eyo kutuukako tolinda bawala kuddukako kukukyawa kukulyako buli ssente munange wedduukirire ng'obudde bukyali eddagala tulirina osobola osala omugejjo osobola okweyongezaako ku ki ku mutaka w'oyo embola eyo n'ogyongerako n'ewanvuwako nebanga ewanvuwa nebanga eyimirira ng'ebeera strong ng'esobola okukola ki ng'eno naawe bw'olwanyisa omubiri guno gubeere nga gukola ki gubeere nga gukendera osobole okubeera ng'oli ebintu bunange byonna obeere ng'olya buli ka sitayiro naawe otandika okunyumirwa sitayiro nkugambyeko bbiri zotateekeddwa kkola naye ate ennyingi zotateekeddwa kkola just njagadde nkubbireko bubbizi ku ezo bbiri n'ekyoba omanya nti osuwa bingi osigazzaako kokka kano akabajjajjaako okwebaka naye ate nakaako okwebaka munnange kagenda kukulema olwa pressure olwa kuba nti tolina energy mubiri oweekeera tokyesobola mukwano kale tolinda mwagalwawo okuba ng'akulekawo oba kuba ng'olekebwawo nga buli gw'okwanako ati olukutunula kantu bw'ati n'akulimba kanzije ne yeekubira essimu mukwano oba n'atagyekubira n'agaba kankulye kankiryemu bulize ndyamu kasita Thomas ajja bimalira nedda mukwano tolinda ebyo eddagala tulirina beera ng'oyitira ku namba yaffe wammangaawo 0705 76 70 63 ennamba eyo kwolina okuba ng'oyitira tujja kuba nga tukutuusaako eddagala n'okubeera nga twongera okunyonyola ng'otwebuuzaako n'ebirala bisobodde kunyonyolera wano tubeere nga tubikunyonyola temwerabira mikwano nti tulina tukuba kalanga abeetaaga awo bakubira obulango bwamwe ku bizinensi zammwe zonna ez'enjawulo tetusosola bizinensi obeera ng'oyitira ku namba yaffe eyo y'emu wammanga temwerabira mikwano nti tukola video calling mikwano mu budde bwonna abeera zeetaaze video calling era oyitira ku namba yaffe eyo yennyini 0705 76 70 63 ennamba eyo kwolina okuyitira okubeera nga otufuna tubeere nga tukutegeeza buli kimu nga naawe ofuna ekyo ky'oba weetaaga kale nga bulijjo basweta tinsigadde